Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Nze nalongo nalubale nze mbabuuzaako, muli muteeyo basebo ne banyabo. Happy New Year, 2023, tumuyingiddemu. It is so lovely ene waffe, kusana kaaka, manyi tubaddemu nkuba empitirivu, katusuubire nti kanaaba ka mirembe myereere. Katobeke tobeke kasavu kanyama kasavu kanyama tusobole okubaza emmere. Yeah. Tuyina essuubi ddene nnyo. Nti omwaka guno gwe tutandise gujja kuba gwa byengera, gujja kuba gwa bibala. Eri bannaffe mwenna mwenna abali eyo abatawaana mu guno naguli, njagala mubeemu essuubi. Mumanye nti buli kimu kigenda kubeera bulungi obutafaananako n'eyo nna gye tuvudde. Kale nno mbatumirako abali mu mawanga ag'enjawulo, bannaffe abali mu UK, abali mu USA, Canada, Mexico, Peru, Sierra Leone. Sierra Leone bannange tekiri kuno ku Africa. Kiri ku Africa, Sierra Leone is in Africa. Then there is Sri Lanka. Kale kugamba mawanga gonna neewunya bantu mwe mutambula mutuufu mutambula bambi nga mutabaala. Abali e Turkey, abali e Qatar, abali e Saudi Arabia, abali South Africa, Australia, Austria, mwenna mwenna, Sweden. Mbagala nnyo bannange all over, N'abali mu Uganda muno mbagala, abali e Buganda, abali e Sese. Mwenna abali e Kochi, abali e Bururi, abali e Bulemezi, abali e Singo, bannaye mumanye kimu nti tubaagala nnyo okukamala era tubaagaliza omwaka omulungi ogw'emirembe n'essanyu n'enkulaakulana n'obulamu obulungi obutaliimu ndwadde yadde okubonaabona. Kale byonna bibatambulire bulungi weewaawo. Olwaleero njagala tutunuulire maama waffe ono omukulu ennyo ayitibwa Maama Nalongo Nabinnene. Yeah, the one and only. Ono tumulabye nga y'omu ku bakyala abakuukuutivu mu butonzi era mwannyina wa jjajjaffe Kinene Batenda. Alina ejjembe lye lyatera okutambula nalyo erya Nnamunene era ayambala engoye enzirugavu nga ziriko ekyeru mu mbeera eno ekyeddugavu kye kiba kisinga obungi. Maama Nabinnene abandi bannaffe bamuyita Nabingi, kale mukyala tatera kubanja bintu bingi naye ate bw'asituka nti abanja abeera wa mutawaana. Ono ng'abanja olumu emmanja ye efaananya ddala n'eya mwannyina Kinene Batenda, kuggyako nti ye emisoso gye tegiwanvuwa nga gya mwannyina. Anywa amalwa era aganywera mu kibya. Naye ng'abadde abanja oyinza kumwawula otya ddala? Abanjiza nnyo mu kiti ekya Kinene. Omuntu ng'oli mu nsonga za walumbe, maama ono tatera kweyoleka. Wazira bw'omaliriza omutendera ogwo, n'odda mu kiti eky'obwa Kinene. Ate awo watera okweyolekera ng'abadde abanja. Tatera nnyo okkuba bigwo, kubanga mwannyina y'akuba ebigwo. Wazira mwannyina ng'amaze okkuba ekigwo, ate asobola okuvaawo olwo ye najja n'abako by'aluŋŋamya. Omuntu ng'abanjibwa Maama Nabinnene aloota nnyo ennyanga, lwakuba nti ye ennyanga ze ziba neetooloovu, tezibeera mu sheepu, zino ez'entaana. Bw'akuloosa abafu batera kuba bakazi
era singa abayagala omubikke abakyala abo abafu baba tebeebisse. Maama Nabinnene aloosa nnyo abakyala nga bafumbirwa embaga, naddala nga bafumbirwa abanene. N'oloota nga Museveni akubye ekidaala, n'oloota ng'ofumbirwa kingi weyukke. Kwegamba abantu ntu abo bwe batyo, ebirooto ebyo bitera kuba bibye. Ebirooto bya Maama Nabinnene tebibaamu kulya. Eri abantu Kabaka baabanja ne baloota ng'oluusi balya ennyama, balya ennyama y'abafu, balya ebyenda. Naye ebirooto bya Maama Nabinnene tebibaamu kulya. Tebibaamu. Kiba kizibu okukola ku nsonga za Maama Nabinnene n'otokola ku nsonga za Maama Kawala Namirembe, kubanga bonna bali ku mutendera ogwo gwe gumu awo we tubakolerako. Eri abakyala, Maama ono Nabinnene ng'akubanja obufumbo bukaluba era buba buzibu. Bw'ofumbirwa ate olwo okuzaala ne kuba kuzibu, embuto ziba zivaamu, abaana bafa bato. Kwegamba embeera ezo zituukawo nnyo nga mabanja makuukuutivu gaakuyinako. Eri abantu abeebaka ne bafuna obuzito mu kifuba, ekirooto kino kitera kutuukawo ate weewunye ng'omuntu atunula, n'owulira nga waliwo akutuulidde, oluusi n'oziyira n'okuziyira, n'owulira nga waliwo akukwatidde wansi awo. Kale ebiseera ebisinga newankubadde jjajjaffe kineebatenda akikola, naye ne Maama Nabinnene naye akikola, tunaaziyira ate ng'oluusi atunula. Ng'ate oluusi atunula. Maama Nabinnene atera okulemesa abaami okuwasa, era nga wanajjira nnyo mu kiti eky'obwakaseegu. Kwegamba omwami n'abeera awo ng'aloota nnyo nga yeegadanga n'abakazi, ekimulemesa n'okubeera n'omukyala ewaka. Kale ebiseera ebisinga oyo abeera Maama Nabinnene bw'ajja mu birooto atera nnyo okubeera omukambwe, era ajja munene ate nga tatambula yekka, atera okubeerako abakyala abalala baatambula nabo. Ensonga ze si nnyingi nnyo ng'abanja. Wazira obuzibu we buva bantu kulemererwa kwawula, kubanga buli lw'ovaayo n'ogamba ndoota abafu bagambirawo oyo Kabaka, Maama ono n'aba ng'ateekebwa ebbali. Kati ne weesanga ng'abantu abamubanja oba baabanja bafundikira nnyo nga bakoze Kabaka, nga mazima si yababanja, kati ate ye oluusi ne batamukola. Ky'ova olaba nti tutera okuwa abantu amagezi nti bw'oba okola Kabaka n'ensonga za Maama zikwateko, aleme kusigalira era awo ne za Nnaalongo Kawala tuzikoleko, tumanye nti egyo emitendera tugikoze ki, tugimaliriza. Naye abasinga obungi essira baliteeka nnyo ku Kabaka, ateeka ku mulongo, kati bo bano abakyala ne beerabirwa ate ne bafuuka ttagali. Maama Nabinnene mukyala era n'abakyala era mufumbo eri omwami ayitibwa Kabaka Muswa. Kabaka Muswa olubiri lwe lulindejje lubugumu, era abasinga balowooza nti lwa Kabaka Bulamu. Kabaka Muswa ayambala kiddugavu na kyeru ng'era mukyala we, era obwakabaka bwabwe buli eyo wansi mu ttaka, be baali balumbyeko babamanyi. Abo mwe mulina ejjembe eryogerwako nti nkuyege tetya ssabo, tebalina kye baleka kiyimiridde nga baalumbye. Mu bwakabaka bwa Muswa, Maama Nabinnene atuulayo nga n'abakyala era nga ye Nnamunswa.
alina obuyinza bungi mu bwakabaka bwe era nga yakulumbye n'oyo bbaawe toyinza bbasimattuka. Kabaka Musa entambula ze zaawukana ku za kinene naye ng'abasinga tebamumanyi munnange, mu mazima abasinga obungi tebamumanyi n'okutuuka okulowooza nti Maama Nabinnene muka kinene lwakuba nti tebamanyi nti waliyo Kabaka Muswa ono nga yebbawo omukyalo ono. Obwakabaka bwabwe bagabulwa era abantu abatambula ya mu nkuluze yaabwe babimanyi ebyo byonna, ne bamanya nti Kabaka abanja era ne bamugabula. Kale nno ne tumanya nti ensonga ya Maama Nabinnene bw'etyo bw'etereera ng'amaze okukolwako kusinziira bw'aba akujjidde. Abantu si bangi baabanja mu mitendera egigenda ebiwanvu nga bwe mulaba Kabaka bw'abanja. Abantu abasinga obungi ate weewuunya ababanja naye nga kiba kitono nnyo ky'aba akubanja kumumanya, kumutwalira ku malwa, kumubika. Abalala bwe basinga awo aba abaagaza lugoye lwe balwambale. Naye ng'ebiseera ebisinga tatera nnyo kubiwanvuya nga bano abalala. Kale ensobi zonna zijja lwakuba nti munnange abatalambikiddwa, abatategeerekese, abantu ne babanvuya ebintu ne bituuka n'okutama omuntu naye nga bambi nga kiba kitono nnyo bwe kiti. Kale nkyabaweereza nnyo era nkyaleeta n'ebirala bingi ebyewuunyisa. Nabagamba nti nja kubibawa nga bwe bijja nga bwe mbibawa. Kale nno ebyo nga bwe tubitegedde twebaze Maama Nabinnene. Maama Nabinnene ng'omutereezezza muganda wange, kiba kizibu ogamba nti olina ky'ojja okukola kigaane okwala kubanga oyo Nabinnene na bingi, abeera na binene abeera na bingi era akuwa binene. Owulidde omusaba buuma akuwa byuma. Kale kwegamba tulina okweyuna okutereeza amaanyi nga gano tusobole okugaganyirwamu okusinga okukaabanga nga tetulina kye tukola ne tusigala mu mbeera embi mwaka ku mwaka. Mwaka guno tuvumiriye tumanye nti tulina ensonga gye tugenda okukola, tugigguse tugyeyagaliremu kubanga buli mpewo gy'otereeza kukakasa obulamu bukyukako. N'ogamba mu mazima bwe nti si bwe mbadde, siina bwe nsobola kukinnyonnyola, sinnalaba ku ssente ezo nga ze mpulira ze bayina bali naye ate embeera mpulira kale kaleko. Owulidde kale nsuubira ffenna twandyeyagaliza embeera nga bw'etyo n'okugamba nti embeera eri wadde waddeko si weewaawo. Kale mbaagaliza omwaka omulungi mukulikeeyo mwenna ababadde mutuwa bannange emisambwa emisanyufu byansusso olw'ensonga ng'ezo ze tukola ne tutuukiriza. Bannange mwebale nnyo mwenna abajjumbidde okwetaba ku nsonga eyo. Ensonga nnyingi ze tukyakola, amaanyi gaffe gatunoonya era nga gatwagala, ganoonya bazzukulu baago. Oli abuuza n'agamba nti bannange mugamba nti abantu mwabali mu mbuga babi, abantu abatudde mu kino babi, abantu abakola kino babi, naye abalungi muliri ddawa? Kati ng'abalungi mwetuddeko, muli mu kwetya, muli mu tyetye, ate bwe banandaba batya, ate bwe nnaakola bwe nti. Nedda bannaabwe bwe tuba nga twagala emirembe ng'egyo gye tuwulira oba gye tulaba nti gye twagala, kye kiseera tusitukiremu tugikole era tugikolerere tugituuseewo. Tetugenda kusaba nkyukakyuka ffe gye tutasobola kwenyigiramu kuleeta. Tukolewo enkyukakyuka mu bulamu bwaffe nga tetunnasaasaana walala wonna, tusooke tukyuse obulamu bwaffe bwonna tumanye nti naawe ya good to go, ate tukyuse n'obulamu obulala si weewaawo. Kale entabala bizinga nga yawedde naali balaze ku bifaananyi naye bannange temufaayo. Albamu eziri wano bwe munaaba muzze mu mukolo gwa March, tulinayo omukolo gwa jjajjaffe Mutaasa
era nga tusuubira nagwo nti gujja kujjumbirwa bulungi nnyo, abanaagwetabamu nammwe akasimu nga mukuba oba aka WhatsApp nga tukola enteekateeka nga nnungi, nga tukola enteekateeka nga nnungi okusobola okuba nga buli omu ajja kuba mumativu. Kale bannange mbaagala nnyo, kambasabira omutonzi abakuume atakuumira mpeera weewaawo.